Kabalaga baby. Mwezi gwa munana mu 2018 Uganda yafuna enchuko ya gwa mu enchuko luvanyuma lwa Honorable Kyagulanyi Robert wamune Honorable Cassiano Adri zake na balala okuba nti no bakwatibwa okuva ku hoteli eri mu Arua emanyiddwa nga Pacific Hotel ne batwalibwa ne bakubwa bubi nnyo okutuuka okuba nti ne kakati bakyanyiga ebiwundu mwaka mulamba ogeyise naye amawulire agaliwo ag'ennaku ge gw'okubeera nti nno omukulu amanyiddwa nga omukulu amanyiddwa nannyini wa Pacific Hotel omukulu amanyiddwa nga Luigi Candia kakati wetwogerera bambi afudde oba yafudde omukulu ono ye nannyini wa Pacific Hotel era kinajjukirwa nti Honorable Kyagulanyi egimu ku misango gye baamuggulako lwe baamukwata ku olwo baparedinga emmundu ne bagamba nti yabadde n'emmundu yabadde n'amasasi yabadde ne baparedinga ebintu bingi nnyo nga bw'ojjukira era omukyala n'avaayo n'agamba nti ono twamusanze n'emmundu era tugenda muggulako omusango gw'okubeera n'emmundu bbiri yala Uganda Uganda ebyo byonna gyebisanga omukyala yavaayo omupoliisi n'agamba nti twamusanze n'emmundu era tugenda muggulako omusango bagamba while searching the rooms of Kyagulanyi at around midday on Tuesday in Kyagulanyi's room, the security team found a small bag containing 15 phones, GPS reader, SMG rifles, 6 red t-shirts and other items. Yani zibazi paradinga mbaga bamba nti emundu ezo zaali za Honorable Kyagulanyi n'amasasi. Kakati omwami ono gwenkugamba Mr. Luigi olw'okuba nti ye yali nannyini wooteri ye alina okutestifayinga oba okuwa obujulizi nti ddala Kyagulanyi yadde n'emmundu kakati bwe bamuyita mu wooteri agenda okwogera agabagamba nti bannange saagala kintu kyonna kyonna kulimba saagala mwonoona erinnya lyaki lya wooteri yange omukulu oyo ng'ayogera ku wooteri ye ya Pacific Hotel wooteri ye eri Arua ng'agamba nti temuleke kutta linnya lya wooteri yange n'agamba nti abantu bano he said these people did not get any gun here they should be ashamed to tell lies to the public that they got guns if they got the guns from somewhere they should tell the public instead of blaming our hotel ng'agamba nti abantu abo bano bakyagulanyi baagenda mu wooteri eyo nga tebalina yadde emmundu n'emu era n'asaba gavumenti nti bwebanga yakutte emmundu n'ezijja ewalala n'ezireeta okugamba okuwaayiriza wooteri yaabwe bateekeddwa okwogera ne babuulira abantu emmundu baazijjeewa so jjukira gavumenti yali emeze okulaga nti Bobi Wine yabadde n'emmundu nga bayisa abamawulire omukyala ng'amaze okubalaga kyamuyita Josephine Angushia nga West Nile Region Police Spokesperson ng'amaze okwogera n'agamba ebyo byonna byonna bye basanze n'emmundu emmundu bbiri GPS reader t-shirt biki amasasi n'alyoka agamba mbu ebyo byonna twabisanze mu rumu ya Kyagulanyi n'olwekyo ateekeddwa okugulwako ogw'okubeera n'emmundu mu bukyamu kakati omukulu ono abagamba nti bannange abantu abo bazze mu wooteri yange tebaadde na mmundu kati poliisi kye yakola ng'eddiranga ekwatayo efunayo abapoliisi yagendanga efunayo abapoliisi nga baabo nga bagamba nti baagala abo abapoliisi bawe obujulizi nti ddala twasanze kubanga jjukira olwo nannyini wa wooteri yamaze okugaana kati nga balina okufuna engeri endala erumiriza Kyagulanyi nti yabadde n'emmundu kakati ne bafuna abapoliisi ne babakwata ne babaggyako statement nga babagamba nti baagala bagambe
tichagula nyade ne mmundu. Omu kuba polisi abo natandika okupretendinga nga atamidde. Wiki namba nga bwe bamusanga ayogera gamba eki. Ntamidde. Naye pretending sanga atamidde kakati ng'ate tosobola kujja ku mutamivu mateeka tosobola kujja ku mutamivu statement. Kakati polisi emala okulaba nga teyina way out kwe kusalawo okola ki okudropping emisango egyo n'okutuuka kakati polisi tennyonnyolanga emmundu ezo yali ezijjeewa kubanga kyeyavaayo okunnyonnyola yagamba nti omusango gwa kubeera n'emmundu Bobi Wine twagumujjeeko wabula emmundu ze baalaga tetumanyi nakati tebatubuuliranga baazijjawa era baaziteekawa. Mwembo msango mtu nga mtu gami nti msajyo nituwa msazene mundu murumu muziraba. Kakati hateza alazewa. However, chiga mibu anti mzei kandi ya Luigi okuvao obulambwe wata andiko kubeira obubi. Yatandika okutisibwa tisibwa. Yatandika woterie okufuna ebizibu n'abakulu mu government. Kakati pressure ye awo yatandikira okulinnya buli kaseera tava mu kkooti buli kaseera tava ku poliisi buli kaseera abeeramu ebyo kigambibwa nti okuvaawo pressure ye bw'etandika okulinnya n'okutuuka kakati bwe bamutuusizza emulago kubanga ye actually yagamba yawaba n'omusango nga wabira gavumenti nga gamba nti agala gavumenti emuliirire miliyoni 8 olw'okwonoona ebintu bye nti mu hoteri bajjamu enzigi za room 22 ze bakuulamu abapoliisi bagenda bakuba abakozi be ne bakwatayo abakozi babiri ng'oggyeko okubakuba ne bagenda nga babba ebintu mu hoteri ababamaje abajjo okukwata bano kakati ngagamba nti ayagala gavumenti emuliirire obukadde 8 omusango ogwo nakati gubadde teguwulirwanga wabula omukulu ono ate babadde bamuyita kakati jangu wano kakati tunyonyola wano kakati nyonyola wano paka bambi pressure ye lwe yalinnye n'abeera nga takyasobola containinga obulamu bwe bwe butyo ne bugenda naye nga ekyamuse kyennyini nnyini ng'oggyeko pressure okubeera nti ebadde ng'erinnya kigambibwa nti tekinnategeerekeka just kyetumanyi kimu nti omukulu ono bambi yafudde nga ebyo byonna omusango tegunaggwa omusango gwa Arua kakati y'abadde ateekeddwa okuba omu ku ba key witnesses musango ogwo gwa Arua okuwolereza bano oba okubawaayo naye kakati kitegeeza nti oyo mujulizi omu kakati olwo aba afudde kati muba mwenda kunoonya mujulizi mulala woteri ye bambi ku woteri yaawo wennyini we battira Yasini Kauma woteri yali ku luguudo lwa Adumi Road oluvannyuma lw'okusalwako we battira Yasini Kauma n'okutuuka kakati omusango gwe tegunaggwa wabula waafiiridde ng'ate Bobi Wine baamwongeddeko omusango omulala mu gavumenti omusango ogumu gwavunaanibwa baamwongeddeko omusango omulala ne bagamba nti omanyi kati baali 3-3 basooka ne babeera 3-3 kati baawera baayongerako ba Eddie Mutwe baani mu kuvunaanibwa okkuba ejjinja emmaloka y'omukulembeze ejjinja kati nga kitegeeza nti bali 37 abaakuba emmotoka eyo ejjinja kati ejjinja eryo lyonna engeri gye baalisituramu abantu 37 okuba emmotoka ya pulezidenti naye nga baabongeddeko omusango omulala Bobi Wine baamwongeddeko omusango omulala kwegyo gye baadde bamuvunaana mu Arua omusango ogwo bagamba nti he annoyed alarmed and ridiculed the person of president Museveni nti yanyiiza naleekaanira oba naleekaanya kugamba na president n'ava mu mbeera olwa Bobi Wine
kakati ogumusango gunene nnyo gwa Nagomola olw'okunyiiza President Museveni era gwe gumu ku musango egigenda okwongera okuvunaanibwa Honorable Kyagulanyi mu Arua. Naye nga bambi kitalo nnyo kitalo ddala eky'omusajja oyo bambi nanyini woteri eyo musajja afudde nga obujulizi tannaba kuwaayo obujulizi eri Bobi Wine, naye nga ye yavaayo n'agamba nti gavumenti etubuulire emmundu yazijjeewa, era kasita yayogera ekyo omusango ogwo ne gusuulibwa ne bagumuggyako Bobi Wine. Musajja bwato yafudde yafiridde Mulago ku lunaku luno olwaleero oga Sande ku myaka 69. Kitalo nnyo kitalo ddala. Mukama amuwa ekiwumula eky'emirembe bambi. One on myself. Kyabalaga, baby.